Abibiti. Akugobi. Kogwe. Antibisi wangu. Ngaba kangera wa musi. Ngoma miniate mishoka jinjija. Ati mwenewe mugamye ati. Nza utaziba mu abaki. Anvako uliriza. Okyulira nze musoma musibo fo. Yonyaga wekimanyi. Atajukira luyeri. Bwe najja ewugo wayegera otya. Wampita otya. Tewampita muko. Yo muso yego. Byali na ngoma ngaisawe chintu. Kati uliriza. Wampita muko siwe kiri. Akati kwate bikuntabi. Okiwulira? Otambuloge. Ataka tukono mu nyumba temuli kubo muganda wange. Kakakireka. Tambulo yewo. Sekala kumanyire. Tambulo kale. Nekuno mugugu Koroti. Abeno Wangi. odi nyabo Karibu bwani. enze Nansa insukula. kali Bugu mumunda lingi. Nsanze nina negenda gangansa insukula ba. katutulireko wano wabweru Karibu wano gansa insukula ba. era denyabo yadde bulu siriyete bulu mbunya asobire wenzize wewano Ewani mama oviriddewa. mpiiriddeko kayunga naye noonyako ewa maama musumani Ewani nsumu eri obuzibu. nedda nyabo n'ensonga ze mbadde njagala okugamba musumani yampa olubuto naye alwegaana Olubuto olw'omwana olw'omwana oba lwa mmere. lwa mwana Ng'alwegala oba yakusanga lw'omusajja omulala. nedda nyabo Olw'omwana olw'omwana nansanyusa okulaba. Eradde eradde osiibye otya? bulungi neyalekuume Kale munnange. Kati bwe mwamala ng'akugamba mwayombye oba temwayombye? nagenzeyo ne mugamba ndi lubuto n'aŋŋamba mbu ye waabwe tebazaala Mpira omwana waayogera ekigambo. Mwana ng'omwana bamwegaana ayagala kuzaaya musaayi era gwaffe. n'aŋŋamba olubuto si lulwe Kamukubireko ku ssimu munnange. Hello? Hello? Musu? Simiita ompulire. Musumani? Nze maama wo mbadde nkwagalamuuko wano waliwo obusonga butonotono. Yanguwako mangu. Mama kanzije. Ndi mukuwo. Mwayombye. nagenzeeyo ng'omuntu oleeganya olubuto naye nenyakanoonye maama byali Tumunange kyamukisa mulungi naye nsanze nina gyenkola ki gyendaga ajje tubyogeremu naye kizibu kukwegaana. Ffe wano ewaffe abaana tubaaniriza tetugoba musaayi. Tetugobera ddala musaayi munnange ekyo kive. Banaye n'essanyu lyempulirako obuwulizi bwe kiba nga kituufu. Kati mwana wange kamuwuyo muyise katujje twogere tulabe gye tukomekereza.
naye mumanyi mutabangufu mbadde nkusaba obiro ojja wewogomako wano saagala akukola eki saagala akusangiwo situka mumanyi mutabangufu Moço, pode ir, mama. Enggak saya syukur dah. Lalu kesana. Karena. Karibu wano. Mama. Wah, enggak saya syukur dah. Jadi. Era de mama. Era de. Pasti. Jadi mana? Gambo dia. Jadi yo. Wah, gambo. Wali wewe gambo wano kutoto na ati bi. Mwala nambi umumanyi. Mama nambi simumanyi. Omuntu tasobola kukyama wantu watamanyi omwana omuwala nambi omumanyi tonkisa tukola wakati twegaana baana. Mama omuwala yamaze najja eno. Senjagala kuŋŋamba teyazzi naye omumanyi. Mama omuwala ŋŋamba nti ali lubuto bw'ogamba nti olubuto tulumanyi olwegaana kakati ekyokukola kikikwe kukuyita tugayegaye mu nsonga. Ono mwana wange tetwegaana baana. Mama sooka olindeko olw'ebintu gwe by'otamanyi. Mama ondaba omuwala oyo simanyi olwoba lwa mbeera yange kukyuka. Bwe nagula ku ggaali eyo mama ogiraba abawala bonna ku kyalo baneemiranze era baagala ndowooza oba kukola ki buli omu gw'owulira musumami okiwulira. Ngamba nti olubuto lwalina lwa musumami lwa mmere lwa mwana. Mama kyoba olina okumanya olwo olubuto lwa mmere olubuto si lwa mwana. Gwe tolya. Nakakati wenvuddeyo wonkubidde essimu nze kapalo mbadde nakalya ffene. Saagala musumami ffe wana wakati tuzaayo abaana saagalira ddala weegaana otya olubuto lw'omuntu ng'omanyi nti omuntu wabeerako naye. Mama sigenda kukkiriza lubuto nze lwe saamuteekamu. Mama omwana onalineko naye mulundi ogu. Musumami saagalira ddala wetutuuka ntabukira ddala ntabuka. Mama nkubuulire ate oyo mwana wabanga yekwesonze kyensudde kyaka mama munjogerayo ekugamba kyako mwana oyo taliiwo omuwala taliiwo. Mama lindako toyingira omuwala taliiyo. Mama leka nkubuulire obanga otwala ebigambo by'omwana nze ndi musanyu nze ekizibu kyo kyendaba otya buvunaanyizibwa naye bukeera ku makyale weegana olubuto lw'omwana awo ntabuka tugenda kutabuka tolina kyombuuza. Mama lindako omuntu atya obuvunaanyizibwa ayinza okugula ng'eggaali ng'eyo. Otya buvuna lwaki obeera n'eggaali n'otakkiriza lubuto lwa mwana muwala ng'akumanyi nti wo si lwange. Tambula mama ngobye. Tambula ngenda kuzaalukuka. Mama wandibadde ojjukira. Sirina kyenzijukira ngenda kuzaalukuka. Mama osazeewo ngobe. Genda todda genda nze omwana ngenda mulabirira n'omuzzukulu wange ngenda mulabirira. Mama ngobe olw'omuwala oyo. Ngenda kuzaalukuse omwana ngenda mulabirira. Mama wulira. Todde wange. Bw'obanga ngobye mu maka ga kitange ganeene agannyabo nze musumami. Ndayidde ku ttaka linene sigenda kudda wano. Todda kangere n'omuzzukulu wange otya buvunaanyizibwa. Todda. Nyamba mugole. Nyamba. Olwaleero luno munno wamugobesezza mu maka nawe gamba ogenda gafumbamu. Togenda gafumbamu nawe ogenda gafuluma. Ngenda kutema. Atema munnaye ate tuula. Njagala otuule. Gwe ate n'omala ogamba omusajja nti nno nzizeeko wano ofudde naye kankugamba olwaleero luno nyakutema.
gafulume tojja gafumbamu okitegedde okiwulidde nkugambye kufuluma ono walemesa munno ate manina otojja gabeeramu gafulume manina Godi awero. Nada. Wabero ko. Wali. Ulikayo. Mbudeyo. Mbaddeyo. Enkunoonyereza kapapa alika. Yo ate ng'onyiridde nnyo. Ne kafeneze no nabiridde dda. Kale. Feyanziza. N'ekikajjo kino akiwooma mbijja eri wansi eyo. Feyanziza. Bibyo ebiwooma. Ulikayo. Mbudeyo. Usiibe kyesiba. Bulungi. Kuba kati nagobye ekizibu. Ke naleese gwe taala. Katula nagenda okuva oluli nga sina bakuleeta. Wano wonna wabeera waddugate. Nga bina bibeera bishabbe bwebityo. Naye bwe wajja ndowooza olaba kino ekitereeza neezigye ewaka nga nzenna neesonga. Laba kati woonyerira. Tugamba oti obadde oki ate gino gyeba. Ensawo nno giraba eno. Nina gyendaga. Sooka walinda ekiko ogende naye wabula yenjala endi bubi. Bwedda nsibire bikajja amazzi agali muno kati. Sibire bikajja bifenefene ebyo mpulira bintambi sooka ompe emmere yemba ndya. Emmere gyeri. Naye olowooza togenda gyejjulira. Ate omusajja ajjula emmere. Wano mu Buganda omusajja tajjula mmere. Era waba n'omukazi yajjula emmere n'awa bbaawe. Nze jjulira nawe emmere todda mu lwali. Leero emmere ogenda gyejjulira. Kuba nze ndabika ŋŋenda. Ate olaga wa? Yana amaka gantamye. Bakazi bo bantamye. Ono ankuba, ono ayingira wano, ono biki? Kyova twabagyewo. Twabagobye. Ekirala munnaaye kyenjagala okugamba. Biwaŋŋamba si byebiri. Tunuulira. Waŋŋamba birala wane waka nasangawo birala. Ono omukazi ayumba ono ayumba simanyi kiki kituufu. Kali kyengenda okukola kwe kugenda. Togenda. Gwe tomanya bwe. Ekirala kankubuulire kino munnaaye. Ekisooka oli mwavu. Oli mwavu nnyo naawe omuntu tabeereka naawe. Obwavu si bulwadde. Ekirala tomalaako. Kangende. Nja kunywa ebidaga. Wano sigenda kusobola. Mukwano nja kunywa ebidaga okibanga kyeki. Mukwano nkwegayiridde. Wano sigenda kumalako. Kati nasigala nani ko wagobesa no kakalira bayo. Yano no ne mukyala. Laba yo kakana. Kakana. Tuzokusoka tubyogereko. Gende eri naawe. Soke tubyogereko mukwano bayo. Laba togenda. Abagenyi baffe abali wano n'abatuuze tubaaniriza nnyo mu maka g'omugenzi kyaterekera. Nze nga ssentebe wammwe nafuna okwemulugunya okuva eri muganda w'omugenzi era nga yampandiikira ebbaluwa n'agintuusaako ng'ebbaluwa eyo ayagala ngimutwalire mu ofiisi ya administrator general era bwe ntyo nga ssentebe wammwe ebbaluwa eyo n'engituusa. Era olwaleero luno wano nga we tuli ebbaluwa eyo gye natwala omwami y'ono administrator general era ssebo nsaba abatuuze n'abagenyi abaliwo obawuubire ku mikono ssebo. Tumwe ku ngalo. Kakati abatuuze sijja kulwawo nnyo, sijja kulandagga. Ngenda kuwa akakisa mukulu administrator general abeeko ne kyayogera ku nsonga ezituleese mu lujja luno. Ssebo w'ekitiibwa akazimba nkakuwadde ssebo. Neyaza nnyo ssebo. Mbalamusiza abanyabo ne bassebo. Amanya nze Musana Julius okuva mu ofiisi ya administrator general nga ye ofiisi ekola ku bintu by'abafu. Nafuna ebbaluwa okuva ku kyalo kino nga omu ku mmwe yeemulugunya ku nsonga ezitali zimu. Mukulu chairman, Yesebo. Omwami oyo waali ayanje ensonga. Yesebo. Omwami oyo waali era ssebo
muganda wo mugenzi nkusaba oyimuke mu lukiiko lwaffe luno obeeko n'ensonga gy'otuwaayo ku nsonga etulese wano ssebo. Neeyanziza nnyo chairman okumpa omukisa wamu ne administrator general n'abataka abakuŋŋaanya olwaleero batugonjoola ensonga y'amaka gaffe. Nakwata akatafa ne mpandiika ebbaluwa ne njiwa ssentebe n'agyongerayo nga ensonga eri eti nsonga ya famire yaffe era nsonga y'amaka gaffe gano aga muganda wange kyate. Ensonga esooka ya mulamu wange Namwandu twagezako okumuwabula oba okumweriraanya yatusenza luti. Teyakoma okwo, amaka gaffe nga bwe tugalaba amatiribona gafuuka nsangaayo. Omumpi bw'ayingira omuwanvu yaddako, omweru bw'ayingira enkya muddugavu. Abaana baffe ku maali gye tulina, abaana baffe yabatuulako yalaba nti awo we baakoma okusoma kimala. Tayagala kuweerera, kwegamba alinga alaba ebimuli waka. Emmaali yonna yalaba nti ya famire ye alinga ow'omusaayi gwaffe. Kale olw'ensonga eyo kwe kwata akatafa nsobole okubeera nga nkola ki nga tuyambibwa. Kale n'ensonga eyo administrator general bw'obubaka obwo ssentebe bwe yakutuusaako neeyanzizza nnyo neeyanzeege. Tweyanziza nnyo ssebo. Muganda wo mugenzi Namwandu ayogerwako we yatuuse. Namwandu atuuse. Omusajja nga amukonje. Kati bannaye tusiriikiremu katono. Ssebo Namwandu yatuuse. Ssebo mukulu sooka osiriikiremu nkonziriza akazindaalo. Administrator general omukyalo oyo ye Namwandu abadde ayogerwako mu lukiiko muno.